gede muleme nnyo kulowooza nti ene ddiini mugiina ko shares era mwe mulamula abanaagenda wano ne wano nga namwe ku mazambi kwe mutudde kubanga singa tetuwa ddiini yaffe kitiibwa singa bamaseeka abamu wano ne katuli temukyaswa yimirirako olwa data gwe tumalinako okuva mu famili zizamwe so seka ayagala tumuwe ekitiibwa kyewe bw'olaba nga shamimu awaba mpita ongambe amanyinaze wano wagenzeemu nnyo wallahi mungu ne bwana abasikyusirizaawo naye omuntu gwe bagambye amazima nga yakoze ensobi ne bw'owetoloola emirundi emeka okiwulira mulingo ga wano nakozeemu ensobi wadde lwakwekaza nakoze ensobi naye tetulina nsobi gye tukoze mu hijab nation tetulina ebigendererwa byaffe biri pure biri straight webiti byeraze ebigendererwa byaffe biri ku nyambala na bizibu abamu bye tuyiseemu okitegedde abantu ba genda kubanga batubuulira nze nange nali nzijiddeko ddala akakaya n'enviiri n'enzisiba ng'olwo ensi entutte nga sikyabijjukira nti nasomerako ne mu ssomero ly'abasiraamu abatabuliika abakakali ng'ensi entutte naye wallahi allah n'enziramu n'enzijjukira era musomesa abaana eddiini n'enziramu